Not that Kakati, Kanda Saga of Zevi Bibuzonga, I believe I was a Lydia Jasmine. Kakati, you are talking to Kai Wusdom, Tavano Mulan. Tetuewa, Kubanga, believe where is a Banova Nava and Abola, Banava Abota, Abakwe, Bakute Centers, everybody who have where is a CJ, what the but they present to avow they can't live in vacuum. So, Wendy. Barita Kwago, we are coordinating, but Vice President in Gaba Satum region is Zenja Uro. I'm coordinating that in a committee one of Kuzik. And my job is, Kwanga President, Sikwata Nyunyan Centers, Zija Kunzi Kwako, Kwanga Kubakuro, Tue Kubira, one of Center Vicha. Nandi Musanifo, Musei Azo, and Sister Waisima. Our job was to coordinate people. Abatuaga to a saint. So Senja Garakova, Musei Haja Mistiku, Empire, yet ye muntu ya so tulaga. Love, Nagamba, ne Uganda, Funeral Service, Nyaga Jebaza, ne taking over, ne Hamisti Gundu, Ebio Kuzika, Echonechikwa. Mada India hung even to be Nizis and Nizizans of Mani, when Nigasa, Niganyo, Nenzo Kuraba, Nempuri Sanyu, Nga Speaker, Anita, Among, Nga Tumye, Ediwe, Nga Ze, that way to all get a Ebiadara, Yasa Kilia, Nemukuru Sabit, Nabazawano, Ela Batus and Batuza, Mwagarachi. Nekarifacha to Kozenga Committee. We don't handle money. Era muzei tumulese buli ayagala obulide nemuke bwerese milioni 5 netuba movement njagalera nokwebaza ono musajja ku mulundi guno mwatu bazukusemangu balese milioni 5 era tuwadde simu ya muzei wa Isma nezigenda ko ndi musanyi ku muzei wa Isma wali ne family ye at least twinet extend kwa kutwaga sendinga Isma mu chitiwa naye atenyine ekintu njagalo gamba aba ku bantu amasasi Mwebana ekambabuli, omulembe guno gufudde bufi. Fe kanisa jetu wakulia batu bulira bula mbuta guwao, nti enchofa. Newo ofo, ohimide otia masoga ala, oba agamu kama katonda. Omulembe guno gufudde nyo, nti kakatula baba sumba. Bali ya weba wasawe, jira weba wasawe, bakulachi weba ogele vya chisiru, webe vuma. Nuna mamusuma nga wavumye munechi, vume chamanyi. Warone ya vuma umutu ya mora, na mugamba, tuya inechi, chivalata chimugenze paka mabika. Nenga ya mora. Kati chichengeza ko gamba abasumba bana abandi tadde ntisa mu bantu bana abakuba abantu ne baba jukiza ti Yesu solo kutaisi malero na ye enchoge na kuimirota maso ga Katonda mtu abandi chikoza aba basumba mu mula baba ina media ate bali mukuwasanga ba defending obwa malaya bwabwe bwe bavuma abantu bwe bakolachi chovola banze Katonda abantu bagabuzi to mungoli mugumu toti akufa na gambi abantu era katika nchidemu njagalo kulama nina omwana omu Nzee msai kwa nguru wali wa Dr. Ruega, omuti ya na wakera na agamba ino mwana wangi. Nawe Candace, no kena no ganyi ino mwana wa Wusdom, nga mfude. Bajja mwana wangi, weba tikumusai, singa abagu fanagana dieni, bamuteka. Akato no kenyina akani, kamwana wangi, sirami, why? Kubanga bangamba kuhusikuno, sigenda kufira, olaba Isma. Neye musa sovro utawanga langa Isma. Neye njagala okujukize ya se Isma. Naba abagalo tuta. Lugenda kuba olunaku twesinka ne maso ga Katonda. Nze waliwo abantu abamunga wembasanga muguru. Tola abantu Lucifer yakole fujo mwana nakira na chimu cha kusa tuba malaika wano kunsi. Nze waliwo bengendo sanga muguru. Nti musanze muguru Katonda atudde wali. Mugenda kula kesi muguru. Osegera kwanga kati labayo bwe twegatta kati singa kibao. Wusdom bamuse Isma chirumira abiriga olaba force ne twegatta ko aha ne twegatta ko ne jeno Aronda, we Muganda wange Katonda tasola tugamba mbone yabatta kale musonyiye uno muguru olaba Lucifer yali omu nakirya na kimu kyakusatu tugenda mujja kulaba okwekalakasa muguru kamba buulire buli muntu atta abantu nkujjukiza wewe enjiri togiwulirangako Gehenna is real neguru is real okufa kiri real n'obulamu obutaggwawo gye kiri nga w'obeera ogwatta abantu n'olota jjajjawe yafa ngora banga muvi no mulota na kulosa nkujukiza anti egeye na jeri fabamu abanzala abasiramu kulideko mbusiramu ndi mulokole sawa yo nanayongedde no kati burukera na mamukama Katonda nene nyabo era kati nene nyaba nange benasobya byona kubanga anti sawa na uba wetekeso kuba mwesi wewe nyatoda mochi kwa kiba kivuddewo toko tolekera omuganda wange bintu byo kuingira guru byako efubako okera kwenenya Katonda nayo omumanyi nawe mwana Richard oina mwete kabwetezi okera kwenenya ne wenenya kati nazo ano nenenyezera kati okubana Wusdom sasa omanyi bible we gamba mtu ukamuguru nebitibwa nengule masa goma nyi ntino bible
tuga tugenda kudda ku nsikuno tufule miaka 10 kati ebyo byenzijukiza abantu abakubye isima abakubye abakubabiriga abakubye ministono bonamba jukiza so deka tujukire nti waliwo enkomerero ne wankubadde abasumba abali wano oba abamubaseeka bali kubyanfuna enjiri bagibako n'ebirala njagalo bajukiza nti waliwo enkomerero byonna byokola mwana ekyo kyekyo kozi waliwo ekirala batewali kale inalilahi wa inalilahi inarajiuna isma ola.